Alright, tuwa tusimbude. Muganda wange uli ku Uganda YouTube channel. Muganda yungu nsinzira okuba nga nkweleza. Nkwebaza ko jotusako engalo amacha ogulwa lero. Nga nkuletide amawulire manji dala. Kwebaza ko kubango subscribing. Abali munsize njawulo mwena mbatumi deko. Abali egwanga wafe Uganda. Abali mu Middle East. Abali mu Europe. Abali mu America. Abali mu Asia mwena mwena babayonga muva. Mulabane mu commentinga ku YouTube channel yange. Mukola omulimu gwa tendo dala dala. Eraba tanaba kubanga mulaba. Bulaba buita ku video no bambi soko ojuwe chigalo. Kubanda ba viunga zibela nyingi na yenga abantu temula ikinga. Tuongere okula ikinga tupushinge videos na tuwenga tambula no subscribinga jituwagala tujia kuwa nga tutuka yu muganda wange. Katinga mauli again kulitede oruna kuluwa lero gamwana mulenzi guba ita Bruno K. Bruno K yegulide erinya kushu media elabuli wa muwola ba Bruno K. Bruno K. Na yenga na kukwede video yaso senga nkula ganti omwami Bruno K ya video na bako nga funa obutakanya no mchala omu guba ita Dora guyasola guyafunisa olubuto ndoza nebafunamu obutakanya era yogedde ebigambo bingi video watu najira basolo kuitakao au nosoka nojiraba nosobola kubanga okorespondinga neno video je nkuweleza kuba amaulire gonna gonna manji dala atenga bavuddeyo omukyala omulalanga yeye yita ex wa Bruno K era nga yogedde naye ebintu bingi ku Bruno K era nabanga avuddeyo na warning abawala abalala abekulubisiza ku Bruno K naba warning naba gamanti bwe mba mwagala Bruno K era mubenga mumanya bino ebintu nti Bruno K yebwatu bwali Bruno K asoka na kukozesa na kubita bita na yenga taina chiamani chaba akwagaza na agama ntine saga ezabira ne mama thes ifenafena mama thes tumujukira omuchala guyali yafunisa olubuto na banga Reagan na uluvanyuma wa DNA okuvayo nila ganti all thes chigundu yebariko father of Chigondo Bruno era story ya tinka tinka nyo social media Bruno K na belanga twala obuvunanyizibwa obokulabira omwana naye nga bawadde bichalia wavudeyo omuchalo omulago egambi ono ex wa Bruno K avude nayogera ebigambo bingi era ka video ngenda kubanga nkuwa au maso au kubijja obenga osoka weke nanya amogeddeko ebigambo bingi na muyita nti omusajja oyo si mwangu wadde nakamu mu nsonga zawo mu kisenge kuba mbuyita na sharp shooter yebuli gwakwa tako abiranga ekintu akigusa netwali tuchalia ku social media netulaba omuchala go bayita Farida Nakazibwe Farida Nakazibwe ntumumanyi nyo mu kifananyi kya Bruno K okubiranga ba best friend yenga bwakigamba naye abantu banji bavayo ne bamusindikira comment nyingi era waliwo naye kyabadde ko ku social media nga omuchala omu ya musindikide ka comment nga mugamba nti lwaki mwebuzabuza n'addamu na mugamba nti fa kubikwatako era ensonga ezo ye Fred Nakazibwe yakitwala nti best friend we era video nakola post enene ku page ye anabera nga mugamba nti Bruno K nti bambi guma nti nze best wo era nze nkuwagira fumita embozi byo naje binagwera nti gwezala abana nze wendi okuba bala okubanga ngenda kuba mbalabirira oluvanyuma lwecho kubanga yayina nomwala gwe bayita Brenna muwala wa Bruno K era yamulabirira ali anda ye eranga yamulabirira mumbera ngabwetyo era kati wabamu gamenti afumite emboze nti ye abana ajja kulabirira ayinza okubanga bambi amuwe amuyiriddewo omubiri okubanga social media bambi Bruno K emukuba nnyo era weeri kati bambi emukubye naye avuddeyo ye best friend we namuyirawo omubiri namugamba nti guma embera zonna ojja kubanga oziitamu musajja wattu tubadde tukyaliyo ntulaba post endala okuva mu Good Life Master gubaita mwana mulenzi wizo manizo avude nakula na post nene na banga gamba anti gamba Bruno K nti welcome to Good Life nateka ku hashtag na gamba anti webale okubango jja mu family ya fe era mwera okamenze mu family yaba wizo manizo no fena abamumanyi ye musajja ateri antama ku bakazi okubanga avude nazala abana banji dala era abantu banji tebamanyi muwendo bana bameka wizo manizo baina era nga avayo jibuli kasea na gamba anti gobawe ulira anti oyagala okuzalira wizo manizo ita china mbuzibu jangu omuzalire ye musajja ayagala bana era yavayo namuyozayoza namugamba nti webale okuyingira mu family y'abasajja okubanga Bruno K ajingiddemu ku nsonga eyo nenda kuba nkuweereza amawulire manji dala weyongera okusubscribinga likinga Uganda YouTube channel tulabenga tweyongerayo anyina amawulire amalaga enjagala okuwagemba desina bakakasa bulungi nkyaga noonyereza ko ndabe obagayita ag'omwana muwala Phoebe fena tumumanya akolera ku vision
group company ngera akolera ku TV je bayita bokedde avuddeyo nabiranga ayafunye obuzibu nyine bifananye byengudeke iyo enswera yange byempereza okubanga ayinza afunye obuzibu kuliso maybe ayinza kuba akubiddwa wamu ko ewalobanga ayina obuzibu bwafunye ngenda kubanga nchaga tunulamu era masa ngenda kubanga ngakulitera benanga ogalinze wekumire ku Uganda YouTube channel muganda wange buli kimu ngenda kubanga nchukua eno bajita source of all information buli kimu okisanga wano amauli agakagwawo amauli amalage nyinamu era okwongera kwago ngenda kubanga nkwabu video buno bonda bwenjogeddeko oyero ogenda kuba ngobusanga wano maso after ngobaze okuwuliriza kanoka video nokubanga buli kimu okiraba ngenda kubanga kwera amauli agala agakwatagana ku mwana mulenzi mutabani wa yomugenzi even lagu okubanga even lagu bambi yava mbulamu bwensi olunaku enako ezetoroddeko nga bbiri emabega naye nga olunaku lwa lwi azikiddwa era ebibadde byonna byonna nja kubanga mbitematema nsobola okubanga mbikuleetera omuwami gwe bayita Sefuko obumvuka gwe bayita Sefuko avuddeyo bambi nayogera ebigambo bingi ebibadde bita ebita woma era video sola jitekako olwa comment guideline binzo kubanga bikwasa izo kubanga bileta copyright nenga video na kukulumira abantu abangi banji abazi okubanga bazika even lagu ngate abadde mulwade tebamubereddewo nenga sefu ko yagamba basonze sente nyingi okubanga balabira even lagu kibasobodde bonna omusayi bagumuwa modrius bonna omusayi bagumuwa tinaye yewunyiza nnyo kulabanga abantu bakulumuse banji nokubanga baze okuziika Evelyn Lagu naye nga bw'abadde akyali mulamu tewali amubereddewo wadde nakamu naye amawulire genfuna galaga nti omwami wa Victoria University omwami oyo avuddeyo n'agamba nti bambi wa St. Lawrence wa Victoria University gwe bayita Lawrence Muganga avuddeyo n'agamba nti omwana oyo ayagala amukwateko abenga amuwa basale era nga agamba nti agenda kuba amuyambako oluvannyuma lw'oyo omwana okubanga abadde ali ku university ate nga mama we yabadde amubeererawo mu ngeri emu oba endala kati oluvannyuma lwa mama we okufa era Muganga Mr. Muganga oba Dr. Muganga avuddeyo n'agamba manti agenda mu kwatako ku mukono abeko kyamu yambako ngera gamba ebintu binanga bimaze okugwa ebyokuzika ne process agenda kuba nga mu yambako wona waba asobodde ngenda kubanga okwaka video akomaso akamwami Muganga yongo subscribinga YouTube channel no Uganda YouTube channel tuyongere ku likinga pambi tuwale tu sharinge tulabenga tupushinga ekintu kyafe tujja tuka uonawe twagala I sign up chichali omuwalo obereyo ogende ewa Bruno ke ngachogenda mu kitegedde kubanga abagamba mbunno nalaba ebintu bya Vanessa atera nengenda nenjagala Bruno ke ebintu bya Vanessa byansangawo ngatoyagala ne Bruno ke already so ekintu kya jango already ekintu nchirimu sinti siiga mu gundi ya Vanessa mu byaliwo ku Vanessa mbusaiga ebintu bya Vanessa byasanga wendi okitegeera yes kati checho mvuddeyo nokudaga abawala abalala kubanga gwoyinza okuba omanyi Bruno ke nga walaba kusaga ya Vanessa nga wajiigirako naye eriya abaana nga nesaga teyagitegeerako okitegeera nga bali naive nga atali balimba so kyovola banvuddeyo yafudde yabadde n'omutabani nga asoma ku university kati abantu beeraliikirivu fees agenda zijjawa ezimwongerayo ku university mulete se Mwini lagu yafunde Mwini lini yandi ulira Cha kusalirwa nange era kansasire aboluganda bo mugenzi Evelyn Lagu Umugenzi omukama omwe gulamuze chisa Na ye nabana bealese na mwe mugume Enseno fena tulimutu libagenyi Uwori yao yorwalero ye ya tulese munsimuno na fechisa chijia kutuka tukolechi, tugende. Na ye, mugume, family mwena mugume, bino vietuli mwogula mwebu tiyo. Na ye, chifenache tuwa tukoze, mukama tujukidira kwecho. Norwecho, bwechibanga omwana oyo bambi nga wabadde asomera tacha asobola kugenda maso. Tebaina chidako. Nga tebaina chidako, osobola kumuleta. Mulete ndoza kumandi nga wamaze olume byonna. Tetuchina kwa buzibu. Anche kugamba we are university that is closer to the real human being. Okay. Everyday life. Twasalawo tusemberero omuntu wa bulijjo. Bwe tubanga omwana wa Evelyn Lagu yetaaga obuyambi mu butuufu kiba kya bwenkanya
okumukwatirako kubanga okay. Omuzadde taliwo ngenda muleta kumande doctor. Thank you very much. Romo Timogo.